Sawa minister wa Uganda Robinah Nabbanja musafiri asubira na Uganda okwirabira ebikadde byonna wabula bakole enteekateeka ennungamo egenda okubayamba okubayisa mu mwaka ogwa 2022 gwetandise olwaleero nga bakulaakulana mbi ensimbi n'ebirala. Sawa minister okwogera bino asinzidde ku Classic Hotel e Kakumiro bw'abadde ayogerako eri ebikumi n'ebikumi by'abannakakumiro abeetabye mu kuyingira omwaka omujja ogwa 2024 ng'eno bakubiddeyo n'ebiriroliro mu kwaniriza omwaka omujja ogwa 2024. Sawa minister ategeza nti omwaka ogwa 2023 guweddeko era nga kiseera bannayuganda benyigire mu kuteekerateekera omwaka ogutandisa ogwa 2024 basobole okukyusibwa mu mbeera zaabwe eza bulijjo wamu ne mu byenfuna. Ebiriroliro bino bye bakubye ebitutte eddakiika ttaano era nga bakira bannakakumiro baleekaanira waggulu nga bwe bayimba ennyimba wamu n'okwogera ebigambo ebiraga obuwagizi bwabwe eri ekibiina ekiri mu buyinza ekya NRM.